Yes, cool pro John Media atumatuka bakadde kamawulire ensonga za mukulu Segirinya kwotadde n'ekibiina ekya Nupp n'omukulu Bobi twalabye onako lweggulo ate omusango gwe bagwongeddeyo era nga kkooti yagwadijanize ne bawa ennaku z'omwezi ze balina okkomawo naye mu mbeera eyo Segirinya ng'agezaako okunnyonnyola principal n'abantu ab'enjawulo mu Nupp yakakasiza embeera ye nga bw'eri embi alina ekirwadde kya liver alina ekirwadde kya skin cancer oba muyite kookolo alina ebirwadde bingi ebimusumbuwa kwotadde ne pressure ye yeyongerera ddala era agamba obulamu bwe si bulungi naddala ensonga ya pressure no ne skin ne liver embeera ye totally si nnungi era nga agezaako okwegayirira ab'ekibiina kya Nupp basobole okubanga bamutegeera ka pressure ak'okubanga ayogera eri abantu basobole okubanga bakamuggyako kituufu kiri nti naye yagambye amazima gali nti abantu londa baba inofuna ate information yonna kubitukwatako n'okulaga nti tukyali mu struggle n'okulaga nti tukyaweereza abantu so tetuweereza nakyemalira era mu mbeera eyo nagamba nti ebyonna bijja kujja naye obulamu bwe busooka so Segirinya essaawa zino agezaako making sure nti ye ng'omuntu agoba ku bino ebyemisango biwunzike bulungi era biggwe nga talina musango ne Ssewanyana na talina musango olw'okkooti ebawe passipooti zaabwe bagendeko ebweru olwo bafune obujjanjabi obw'enjawulo obutaliiwo mu ggwanga erya Uganda ate awo mwetu tibwabula naye awulire ekituufu ekigenda okuva mu yeebiraka ababiri bano ng'ate mwetu bateredde bulungi era nga bakomyewo.